atufunye okutendekebwa kulungi olwaleero nga Katonda atuyambye ne tufuna ne coach Mitchell azze mu ttiimu naaba nga ayogeddeko n'abaana n'atuyambako wano ne wali kye ndowooza nti kibadde kirungi nnyo nti abaana abasinga bwe baba bayiga baganya okulya ku ddoboozi ly'omuntu omulala obujo gwe batabeera naye kye bakoze obulungi nti bakonsentrateze nga asomesa nensuubira nti byatuwadde bigenda tuyamba nga tutuuse e South Africa n'okusobola okujja mu South Africa. Tufunye training yaffe amakyaga olwaleero era nga Coach Mitchell atwegasseeko okwongera ku ekyo bakochezi be babadde nga bazze batuwa. Kino kigenda tuyamba nnyo okwetegekera return leg yaffe ya South Africa era nga abazannyi bonna balungi tusuubira okwongeramu buli training sessions zonna ezisigaddeyo.